chocolat. On lui dit de la bonne, la bonne chose. What? Antes de la Je suis là. Why are you going to have a car?
ebyobufuzi biringa ttooni bakusanga ovaayo ne balowooza gwaki onoonedde kumbe naawe obuwumbo wabusanzeeyo oyinza okulowooza museveni yayonoonedde uganda kumbe abini yagyonoonera oba okulowooza nti abini yagyonoonera ate nga museveni yagyonoonedde kati yekoze kitya omugabe yafudde obaani addakaawo nyoko museveni yabalimba emyaka olwokwagala obuyinza obungi n'alimba emyaka museveni emyaka gye bagamba si mituufu museveni ane emyaka ataano mu munaana tugiriko obukiikanga mimwa ebyobufuzi biringa tawulo oba okikozesa oba kunaaba lwaki eddugala mwemulinga bizinesi za uganda ezitakula nze okuva obutonda bakampala kasino ko tekakula ogenzewo omusawo obuganda agambe kwata kawanga ofune obulamu ko kaafaaki ekima ekugambye enja kukuwa empale ye ensigo ziri bwerwayo museveni agendeaainajje nebabuulira temugenda kulaba ku nkyukakyuka lwaki museveni bwavaako yoweri n'addako kaguta n'addako omusajja omukulu okwafira n'addako taata muhoozi n'addako nanyini mafuta n'addako ombeesi gye tafanga ebyobufuzi bikyukakyuka biringa bakyala mu mwaka gw'enkumi2 nga batwita beibe 2 ne batwita bebi 2 ne batwita bebina 3 ne batwita bu ne batwitako bei sima ya beya kati bagenda twita b nze nabagamba nagenda okwenda ekyandekesa obwenzi nayina omukazi nemuleka ewaka nengenda mulogi nempuuba lutweza nenebakanga nkoyi abakazi bebalibulina olujanja mufuba okulaba nga omukazi wewakamanya nti mbadde embwenzi wakira kuba peke mugongo gakuleseko libusi yakulaki nali nebasebwenti nga nevuunise omukazi olwekyogerezo n'afuna maaka n'mpandikako ekigambo nti you are so sweet jennifer nze saamanya kubanga nnatya okunaaba mulogi nga ŋenda kuba n'akasabbuuni nayambula abambozi neŋŋenda kumbe kabina ninayo ekigambo ekigambo era kati amaka gaafa era nze mbabuulira Museveni is like a pig. Museveni is a pig. Museveni is a pig. Museveni is a pig. Yeah. Because Museveni is a parent, an inspiration and a God given. What do you mean by this? Why are you doing this? Yeah. Museveni is like a pig. Kubanga bajiriye misayi kiro. Emisana ne bajiyegaana. naye ku lunaku lw'enkomerero yesu agenda kujja ng'akutta ekiriza ekinene nga kigenda kiwuza ku buli abaali abaana baakyo katusimbi layini wali osanga mudwawo olabe katikira obuganda twatula ng'ate muluma ebigere ng'ali ekiro ekiraalo kiramba agirya nnyo ani atali ambizi muzaata kyogolabanze abagamba nti mwakyawa museveni mwansobera buli agamba nti yakyawa museveni kitegeeza amuwagira kubanga temulina nsonga lwaki temumwagala ensonga eyo gamba nti muluddeko mwenga temufa olinga bakyala yeleeta yekkeewuwo nemutuuka mu kaboozi nakkanga nina kiwabire wa maama onzita efudde genda olina mpisambi akaboozi okukwata kyajjukirako neeki olwasubira kuwaabira ate ogera kumpabire wanjokoze nakulese totuukira nga nduulu za loozi oli aba amalayo sente ze bwetta omuntu mukola kigwakulese muleke mutte bajja kusiba
Racho poraba. Eh. Nabaga amazi natuka ko mukuru. Waje. Nedaba. Ngabuli muntu afane muri mugo yali akola. Aliwa. Omusoka ino kufane kapitoni yengano. Nebuto. Soda by cup ne baking powder ne kala yenene. Kali. Omuchori ino kufane chimundu echine sase elimu. Eh. Ado Muganda. Omurango. Hey. I don't find a chipo chame mbune bita fei. Omuganda. Omuganda afane nyondo pili na jami ye bagari. Agenda kuta mizimu.